yako akawuwo yako ebigamu baseemu kuyola buto abantu ba masomojo kuva mu masaza okulicha dondo busiro chagwe New England wamu nebana bya bufuza abenja ulo olunako olwalero bakise embuga mu nkola eyokuwoza oluwalo nga bano babadde mu bimuli bya bulange Mengo wano mu Kampala abana abawala bazadde baana bannaabo mwana mwaka 12-13 gwazaala atya mwaka 16 omwana bobo yino omwana w'emyaka 18 daye ko mutunule ko olabe umwana umwole miya kumi na muna asolo kufuna uruguto kukumi na muna ana na yungu tunuri nengo yungila na yote gire kwa hali umuto omubaka wa mkone ya mambuka mduchiko lukulole guanga abudala chiwanuka asinzi dewano na wedo kuluani lile takali ya Buganda lile mbo kunyagibwa ama lindirizi kwe ya mwukube la waulize ilama tuko na lukata kwe kundaka kubigambo vionuna Imutu nyonyola no wangu wadde imutu wera tulimanyi na ebi tunyweza kunyweza ku nsonga ezikwatagana ne mairo nettaka mu gwanga lyonna okutwalira ewamu. Minisita mbezo wa gavumenti ez'ebitundu Joseph Kawuki asabye ababaka ba paalamenti abava mu Buganda okulembeza ensonga ya federo Buganda gy'ebanja. Nga bwe tulwana oludda luno tomanyi kuwange njagala okusaba n'ababaka nabo mu paalamenti balwane nga bwe tulwana okujjawo okusonga kuno obutawaanyatawaanya. Neba berenge kigali kya federo nabo bakisindikiriza eri mu paalamenti ukekiseera nga tekiteetaaga kusaba kubanga weerimidde kakirambegera ako bw'abadde atikula abantu bano oluwalo Kamalabyonna wa Buganda munnamateeka Charles Peter Mayiga asabye bannabyakwerinda okusooka ng'okukola okunoonyereza okumala nga tebannakwata abateeberezebwa okuzza emisango. Nasanze omusiraamu n'angamba kati ntambula ne sappuli yasomera mukigo ebuddu eyo naye sijja kukyogera oba nyinza omutegeera ebyaki ebya sappula abimanyi anga entalabuusi nagijjeeko ntambula ne sappuli bwanaaba wanda okoma nti nze nze gundirakisanga nti anze ndi mwana wa Maria kino kyeraliikiriza bannaye abasiraamu abasiraamu balekerawo okwambala entalabuusi. Owomu mbuga afalasi de gavumenti okwongera amaanyi mu kulwanyisa obwavu ng'eyita mu byobulimi. Saba nno gavumenti eyongera amaanyi naddala mu bulimi ne bwe naba kutuwagira ffe ng'abo obwakabaka kubanga enteekateeka z'obulimi ze tulina mu bwakabaka zisobola okuwonya obwavu. Obwavu bwe buyitirira busaaza abantu emize naddala abavubuka emize omuli n'obumenyi bw'amateeka. Mukuumaddamula agamba nti ensonga z'ettaka lya mayiro zisaana okukwatibwa n'obwegendereza okuggyawo obunkenke mu bantu. Boogedde mayiro ne buli lunaku tubawulira boogera boogera mayiro boogera mayiro tubabuulidde emirundi n'emirundi gy'ebizibu si mayiro ebizibu biri mukaaga emumpulira nga nga mbyogera kambiddemu kubanga amawulu ate agaddiŋŋana esoka obunafu bwa polisi mu kunoonyereza ku nsonga z'ettaka banafu bazibu omugagga omukyamu gwe bayamba. Omwami wa Kabaka atwala egombolola ya Ssaabagabo Lufuuka mu ssaza ly'e Kyaddondo Matia Kaija alaze obweraliikirivu olw'abakulembeze abeekobaana n'abagagga ne basaanyaawo obutonde bw'ensi okukolerawo emirimu gyabwe. Naye okusoomoozebwa tukujja nnyo mu bakulenzi bannaffe naddala ba gavumenti ya wakati naddala ba LCs abamu bagifudde bizinensi okutunda entobazi kubanga entobazi bajja bo kye basuubira nti teziriko nnyinizo so nga NEMA yandibaddeyo nti nnannyinizo naye ndoza ne NEMA nayo tefuddeyo kutwala budde. Kiwanuka Sulaimani okuva mu ssaza ly'e Kyaggwe agamba nti singa ebyenfuna biba ku mutindo kiyambira ddala okusitula embeera z'abantu mu Buganda newankubadde nga tesolooza misolo. Ate ng'ebyenfuna ffe abasajja n'abaami ba Kabaka ffe tugenda okwenyigira mu kukulaakulanya Buganda luwalo luno nga olabye ebitundu eby'enjawulo bireese oluwalo lwabyo nga mu nsimbi enkalu kitegeeza obwakabaka bwa Buganda bwetaaga ensimbi okuddukanya emirimu egitali kimu. Kansala akiikirira abantu b'e Nakabugo ku disitulikiti y'e Wakiso yeebazizza nnyo Omutanda olw'okutandikawo enkola eno eya luwalo lwange eyambye ennyo okulaakulanya Buganda bw'atyo n'asaba abazadde okusomesa ennyo abaana ennono zaabwe. Tuli basajja Baganda bakazi Baganda
kitegeza kitu kakatako nnyo okubeeranga tuleta oluwalo lwa fulanga tukwata kwechi kitu ekituno kitufuna tuchitira saba sajja kabaka wa Buganda Kanyike Kevin ya kusakide gulira ino okulwa ABS television place oluwalo olwamanyi dalanga chengera town council ne busiro kwaliza awamu.